Kati umvubuka nga tasobola complaining naje na ngamu nechaika nafunye omukazi ngenda kubeera naye kazi ayina obuvunanyizibwa akola emirimu ewaka buli kimu nsanga kiwoze bantu bayonooneka boogera nnyo ebintu kati olaba omuvubuka ono yali mwavu aliwa ono gwe nkunyumizaako nga tayina ssente nga akola mu dduuka bakozesa mukozese akabanga ke yamala n'omuwala yatandika ofuna ssente kuba lumu nzijukira ku wiiki eri nkuzizza emabega omuwala yabeere wuwe wiiki yave waka namugana esiina ssente kamotoka kange kafu ate nakateekamu ebyuma omwana namugana agenda okugenda kufuna ssente yatuuka ku mulimu yalina omusajja gwe yali abanja miliyoni ezi nga yamukubirayo nga talizimuwa olwatuuka ku mulimu yasanga omusajja atudde amulinzi namugana munaye omanja miliyoni zo zino bbiri naye nzireese nazikwata nazimuwa kati we kawungeezi kwe kunke wajati nga yesansa baganga agamba nsaagala mungambe bavubuka mmwe mulabika muli bayaaye muze kunvuma amagufa amagufa kyeki amagumba nanti tobayo omufu bwafa ne bamuziika abaganda bagamba nti tonvuma magufa yatuuba omuvuma amagumba g'omufu we sitegedde kati nga ayogera awo ebigambo bingi bagamba mujje oba temukakasa aba abaana twabaziika baluganda kyanzigwako mwana gwe natunula nensooka mpungirira bwe nti naye nga babyogera nga ninga ali mu kirooto eŋŋamba bannange allah ansaasira mbeere nga nzuukuka nga si bituufu naye nga bituufu bya ddala nga bituufu bya ddala nga tutambula mpolampola ajja ti ng'atugamba nze wano wenzaalibbwa n'omwami wange bamuziika wali naye nga balina ekibanja kinene ng'agamba wano kati wali twatundawooko ne bazimbawo supamaketi eri emabega nnyumba z'abapangisa mujje tugende mbatwalewa ekyasinga okumala enviiri ku mutwe nga jaketi yange kwe nkuba amaaso bwe baziika omuwala nga weeri eyange muyiikamakwogera yewamuweera mu bbaala gye namuweera mu ng'eri ku malaalo weeti bagyaliriddeko ng'eri ku malaalo kweri bagyozezza bulungi eri ku malaalo eri ao emasa amasaweeti etukula ebitagambika kyokka enkuba yali eva kutonnyatonnyawo nga naye tetonnya nnyo bwe nagirengera bwe nti mubiri ne gunesiwala nensooka nentya neŋŋamba kati ekiddako ki misinde koleeza misinde kukola si kye kibuuzo kyenkubuuzizza maama w'omuwala bwe yalaba jaketi ku malaalo yagamba atya kubanga kyewuunyisa okubanga just waliwo gundi burial grounds weebati n'osanga nga waggulu kuliko jaketi era ye kyekyasinga omumutiisa naye n'agweri n'agamba nange abaana tebabanga bye boogera bituufu kubanga ffe twamugamba obukakafu yajja ne jaketi n'agamba yagireka wa maama we keberayo munju erabika jaketi gyeri nagamba tugende mbatwale we bakola ki we twabaziika nga okutuukawo ng'entana weeziri we mwali mumugamba ku by'omuwala mwamugamba nti twamuwa ne jaketi yaffe efaanana weti ne bweti oli ye yamugamba namugamba ono yamuwa ne jaketi bweti ne bweti n'agamba yagireka wa maama oba yagikima ko maama wenze sirabanga ku jaketi ate ne bemugamba oyo mwana yafa emyaka mukaaga egiise ne munne mugenda otuuka ku malaalo nga jaketi gweri maama n'awunga kati gwe oba gwe jaketi ogikwatako gwe wakola otya jaketi wakisaawa nanyinza ogikwatako neka munange bino byannakutonzesa Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu wa balonja bali ku HK Media Eze Hadija Chigozi mwebale njoku tulaba mwebale kusubscribe nkomye wane mganda wangono swahaba mnamasaka tubao kunyumbiza kubantu embozi etwalirize ekyeyo mwebale njoku tulaba mwebale kusubscribe nga mbajukize nti aba Habibi Care Foundation tucheta gobu yambi wa mwe abaina kusente abaina engoye abalina ebintu padzi ngeza abakyala
reach out to me to be denga tukwataganira wamu mu mirimu gyaffe egya charity. Swahaba nsanyuse okukulaba. Ngambo otyango mbuzeeko Sobirina. Mwendi ajati. Swahaba ngo mbuzeeko. Mwendi ajati mpozi mweyo. Nanga jendi alhamdulillah. Tubera yeyo. Inshallah Allah ajatu kumye. Alhamdulillah tebera inshallah. Kansoko kubaniza n'ekiramuse ekisinga obulungi nti assalamu alaikum warahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Aha, muli mutya? Ngobuzi. Emyaka jejo. Emyaka? Okubula. Emyaka jejo otuka mu myaka jine ejafu. Obuzi okukola. Kati gwembo oli mu myaka ngemeka. Emyaka tebajibalira mu. Okadi enyo. Era ni myaka jendi mujeje jabantu abo mvunanyizwa yesimba okukyalo ne bamuru mwekyeo. Okay. Awolatuka embozi yolalere eri etya. Embozi yolalere ekabya n'amaziga. Etya. Mwana gwe. Bine bavubuka yetubeera nga tuli bavubuka tutya tukuba omukiri. Ndowooza ebintu ekyosobola okimanya. Wakeeranga ku makya. Tugenda ne tukola. Tuva okukola entugala kati zaavugiddewa. Etwessa mudde entugala tuzinoonya kirabu z'omanyi kirabu kirabu shiriki. Hale. Kirabu shiriki. Kirabu ki? Shiriki. Nze nwa kati ennaku ze bagiyita gavana. Naye ffe ebiseera byaffe yali anze nwa nga tugenda nga omanyira abavubuka b'omukiri. Ekibeera mu mukiri kusanyuka. Kunywa, kulya, nakwana. Kufuna. Nakwana? Kukwana abakazi babiri. Kyateekwa nga bwe mugenda mu bbaala mulina okugula. Nedda mu bbaala onansonyiwa oliyita ebbaala mu bifo ebikyakalirwamu. Era kati bagayita mabbaala lwa nsonga nti ebyokunywa bwe baana bakola ki? Be baana baliwo. Kati gwe wali onywa? Ate nywaki, nze ndi Musiraamu. Nenywera ka soda kamu. Nga mu bbaala wali ogenda. Nagenda nga mu bidongo, si bbaala. Lwakuba bazifuula kati. Eyo mu bbaala bayinza obutanywerayo mu bidongo. Aha, kati nga omanyi ebidongo, kiringa nga gwelabeera embaga nga si ya Musiraamu. Mwenge gwe gusingako. Kati olw'okuba oli Musiraamu tojja kugenda ku mbaga. Kutegeera. Munange twessa muddene. Ni mukwano gwange omu. Bwe tutuuka yali mukwano gwange nnyo kuba twava mu mukwano ne tufuuka nga baluganda. Era bw'otulaba ogamba nti bano toyinza bbaawukanya nga bw'olaba ssente weetayawukana na mugagga. Kati munaye nga twessa mudde ne tugenda mu kiraabu. Bwe tutuuka mu kiraabu nga tukuba omukiri nga tukuba omukiri. Ngobwala tusanga bwabuzina awo buzina naye mu bawala abaali bazina mwalimu omuwala nga yeddala mulungi mukwano gwange nankoonako nangamba va ku abo bakapere jangulaba omwana w'abantu kwanze nga w'amaanyi kati nze ku ngeri omuwala gye yali afaanana ne mutunalira ne mupimaapimamu ne nga n'omuwala bikamu ku nsawo yange kabejja Ningamba naye kati gunzinga ku majja. Lwaki tomulumbagana? Nangamba mwana, kamulumbe. Ngezeeko tulabe oba bigaana bikole ki? Munnange eky'omukisa omulungi oba omubi. Omuwala bwe twamutuukirira omulenzi yatumanze. Nfuuka katumwa. Nangamba. Genda y'omugambe. Ky'omugagga atudde wali akola ki? Akuyita. Nga munenesa mudene nga ngenda wali muwala amugamba nyabo excuse me nti you excused nga mugamba munaye omukulu oli omulaba atudde wali nti abadde asaba kunyumyamuko naawe nga bantuma nga ngenda ntuukirira omuwala amugamba munange bantumye omukulu oli omulaba nti mulaba abadde asaba kwogeramuko naawe nga n'omwata yali mubi nga nzija naye
Nesamu kwa takumukono onze mnatambula na angoverera. Matuka wali mamukura mga mkura. Mwe samba mangu obutamu kwa takumukono. Samu kwa yali nebizibu. Yali murungi nyonze na muti anga. Murungi nyonze. Gateto ina sente za balungi. Yes, ina sente za balungi. Murungi nyonze. Yamba de murungi nyonze. Na yamba de muzabu. Ngamba unono tajia kusomoka. Hajja kumbelela mwangu. Nga kamuwe kabejja inamu kutoke. Atolobe naye. Kuba naye era olwedde yali amusiibye. Nange nga atumya byakulya ng'omuwala mbuuza ononywa ki onooli. Ng'asaba ebyokunywa asaba kawayini. Omuvubuka agamba yita weyita nga nze nkola obwongo ogwakatuma. Nga mpita weyita ng'atandika mmuwa byakulya. Abya kunywa omuwala alya anga omulenzi agamba omuwala omanyi mbaga nsaba omperekereko tugende ffenna olabe wembeera amugamba omperekereko tugende olabe wembeera ate ebyebbaala obimanyi ebya kirabu ngamba ebya kirabu tebibaamu ku omuntu ogira omugamba bugambi otyo anti ebya kirabu temuba kukyala kwe kukyala kwe kwanjula ebambaga kasiki ekiro enkeera mbaga kakati nga nywe twalina akamotoka kafe awo tumukubye mu kamotoka tugenze naye nze bwe bantuusa nga bandeka awo nga bagenda bombi aba nga beebaka keera nakeerayo saawa nga mukaaga ngamba buzaako abange muli mutya nti tuli bulungi nti omugole kisi nti anuwe ndi wano nti kale afutsa omugole ng'omuwala abeerawo wiiki nga nnamba mu maka g'omulenzi omulenzi abeera ate nga yali amugemu teyamubuuzaako nti oba tokola omuwala kati omuwala ali expensive kati nga ggwe bw'oli oba tosobola kubuuza ki anti kati era naye yamanyi kyakola kumachanja we abeeranga n'essimu ye mu ngalo ng'era agira akasente ne bakateekako naga nti nze mmaze okukola busege ng'omuvubuka tasobola kukomplaininga ng'abanga akomplaininga omwana ate namugamba aiba nteereddeko sente omulimu gye nakoze kati omuvubuka nga tasobola kukomplaininga najja naŋŋamu nekyaika nafunye omukazi ngenda kubeera naye mukazi alina obuvunaanyizibwa akola emirimu ewaka buli kimu nsanga kiwoze ng'anyiga yali akolera eyo wa kiseka atunda sipeeya ate kati omuntu bwe muba mumaze okwesigaŋŋana gw'omanyi ekintu ekireetera obwesigwa mu bantu ng'omukwano omuntu gw'oyagala nga mwayagalanye ne mwesansabula bulungi osobola okumwesiga n'omuwa n'obukadde kkumi nga tomumanyi na gy'abeera ne gye bamuzaala nga tomanyi kye bayita okwagala omuntu bw'aba ayagadde munne ne bwamusanga asobola okumukwatira sene n'azimuwa namuga agenda ojja zizza naye nga tamanyi na gy'abeera okitegeera munaye omuwala ng'abeerawo ng'akola emirimu ng'adda ku ssimu ye kati omuvubuka yagendanga okukola n'alekawo omukazi naye ng'akomawo waka wonna wakola wati buli kimu nga kiyonjo tolina nawe ogamuwala nti oba ki nagamba naye kati nafunye omukazi ekyamazima kiri nti nafunye omuki omukazi kati omuwala ng'agamba nti njagala kugendako waka omuvubuka amugamba nti tugende nga omuvubuka akwata omuwala ng'amuwerekerako bagende ewaabwe bwe batuuka mukubu ng'omuwala amugamba nze wandinkomezza wano amugamba kankutuuse nti nkomya wano ng'omuwala ng'omulenzi amukomya amugamba twagala manye gy'obeera nti tesikeekadde ojja kumanyayo naye sikati nga ye yasuze ewa munne ennaku nnya naye ye ewaabwe sikeekadde abawala abasinga tebaagala kumanya waabwe bannange munnange ng'omuvubuka nga wayita ebbanga nga lya mwezi tetwagendanga mu bidongo buli kadde kati kwolwo nga nkubira nali nvudde okukola nga ŋŋamba nti gy'oli ewaka nti gyendi tugendeko mu kiraago ko nze nti siina bulungi sente naye bw'oba oyinamu
soke nga tuweza mudeni nga ninamu nga leta akamotoka kawo nga nteka munga tuwakwata kubo nga tugenda mu kidongo nga kibwatuka kwa chaji akabwatuka emirundi nga abiri awo ffe tuli awo mudakiika nga abiri ekyakibwatuka ekidongo bakakuba ennyimba nga 20 ng'omuwala atuusi yajja ne mukwano gwe nga halo zifusaalo nga nange bandeetera awo mukwano gwe nga tuula awo tunyumya ngamba bano bali babiri ne bano babiri kale ng'agamba empewo enfuuwa naye munyambe mumpe ku jaketi nzo manye ntera nnyo okutambula ne jaketi n'omugamba munnange kankwata jaketi nkoleki nkuwoyambale ngaayambala jaketi ya mukwano gwe teyanyiga gwe okuwa girlfriend ye yaŋŋamba naŋŋamba oyambadde jaketi lwaki tomumwamu nayambala oludeyi ze baali bandeetedde owange wano nenyino nyumya naye ngankolaki ngamuwa jaketi ng'ayambala nga tutuula mu kidongo nga kigwatuka nga tutumya byakulya na byakunywa mugagga yasaamu nga tulya nga tulya akaseera ningaomuwala ali nnomo engeri gy'ogamba nti omuwala ali nnomo mu kumaliriza omuwala ono alina kye yafuuka oba waliwo ekyabaawo gambe nze natya na kati nkyali mu kutya kale kati nnyumiza emboozi kati emboozi omuwala ono yalinga muyonjo nga muntu mulamu nga muyonjo ebisusse ebisusse kugambye nga tosobola namwerondako kantu nogamba nti oba kano namuwa ne jaketi yange nga sitidde namwoye neŋŋamba nga muyonjo ebisusse nga yenna afaayo ku buli muntu kigamba ng'embeera ze yeewuunyisa kubanze n'ono omukwana nali simanyi nti ajjamuwa n'obudde kusinziira bwe yali afaanana ne bwalabika ne ssebo n'amuwa obudde n'ajja n'abeera neewuwe wiiki katuzeemu omusinkana ogwo ogwokubiri omuwala anyumya naffe ng'agamba naye leero sijja kgenda nammwe naye ono omukwano gwange bw'aba asiimye mukwano gwe bagende naye kati omuwala nga mubuuza oyagala tugende ffenna ng'agamba obeera wa nga munyonnyola gye nali mbeera ngamba eyo nga wala olaba otya bwe tugenda ffenna ewaka ewaffe emugamba obeera naani nti mbeera n'ono osegeera k'omulenzi sa bwe muba mugenda nga mugenda wamu nga naawe gy'obeera nga n'ono gy'abeera tugende bameka nga tussa mu ddene nga tuyingira mu kamotoka ka muvubuka nga tugenda nga batuvuga nga bw'onoolaba ebudde bw'ekiro omuntu nga abadde ava ku digida abamu bw'oba siggwa avuga togoberera nnyo bifo mwe mukoze ki mwe muyise kakati munnange nga batuvuga batutuusa ku nnyumba bwe batutuusa ku nnyumba ng'ennyumba kikomera komera ekirungi nga wali nga bw'onogaa nti muwala wa buvunaanyizibwa yazimba akayumba ke si kanene nnyo te si katono kali awo nga kalungi nnyo wanyirira nnyo atuyingira nange mwennyini ayo ani yali avuga ekyo ekiro mukwano gwange nannyini mmotoka yabavuga abatwala mu maka ga muwala omuwala yamulagirira yita wano yita wali katugenda kuyita mwere ekkubo tugwe wali ffe tuli mu mboozi n'ono owange bwe baali bampadde nga nkola ki nga tukola ki nga tugenda bwe tutuukanga ekikomera ng'omuwala aggulawo anyiga kagundi ka switch nga geeti yeekola ki yeggula nga tuyingira munda nga tuyingira nga twebaka ng'obudde bukola ki nga bukya bwe bwakya ku makya ngaawo omanyi abasajja tumuina kyemwakola nga muyingidde ekyamazima kiri nti ekyamazima kiri nti titwatuuka obudde kumpi bukedde sawa nga 11 tukooye ate twali twakatuuka yo tutinga tuuya omusiraamu akola ki ayaziina nga banange tusooke tufune wano okuswala swala saawa zino faava mu kiraabu gomanyi oba osaala nzi gwe naye naye mukwano gwange musiraamu naga nze sigenda kusaala gwe gomanyi saala oba osaala nange entyamu nga ngamuwaayo akajanja bananga manina kaki nga nsirika saasaala nga neebaka nga ngamba allah wange ono nsaasira saasaala
munange nga bucha sawa nga musanvu awo numwala tutegekere ekyemisana nga tulya nga tumala okulya nga tusiibula nga tugenda kuduka yoyo mvubuke eyo wakiseka nga tutuula awo nga munyumiza nga muga banayo yina omukazi banayo mukazi mulungi mukazi afaayo takusaba asaba ssente ngole muwala tasaba ssente yabe tekyasinga omukwagala gwali mwavu bwavu sina bwavu si bwavu ekintu omuntu asabirize ssente oluusi ate taweebwa so nga ate atasabye bamuwe muwendo gw'ateetegekedde ekyo nakijjawa omuntu olumu sezaala omu yasaba omuko ononsonyiwa okujja kumboozi yasaba omuko emiliyoni 20 mwezi omuko kyeyakola yajja ne miliyoni aga era emboozi bw'oliba ojagala ndigikunyumiza nakola atya omuko omuko bweyajja yajja ne miliyoni 5 nga mwezi nagamba sezaala wansaba emiliyoni 25 ndese miliyoni 5.5 kati bakuwa emiliyoni 3 abantu b'ekyalo basimbe layini ezisigadde nze bagabira anezaba oyina emboozi oyina emboozi taata sezaala yabula okufa maama nyabo ogwo mukolo naliwo bwedi ewaffe awo emasaka awo egayaza anage baazi mumaani nagamba banaye muko bansonyiwe naye ngaomusajja yasazeewo dda naye omusajja ayina omutima yagamba nkwongeddemu endala mmeka naye nze nina ssente ne buwandiŋŋambye emiliyoni 10 nandizireese naye gwe wasala kati kitegeeza nti ku mwana omuwala tosaana kusaba musajja ssente kuba oyinza omusaba 10,000 nga abadde wakuwaata toyina byoŋŋamba mukwano omusajja bw'aba tampa ssente nzimusaba anti kati awo oba okyafiirwa bingi si basa abasajja b'e Uganda ab'oli mu Banigeria abesenda waliwo omusajja abafirimu naye bano abawano waliwo omusajja naye olabika olaba nnyo firimu no si kyekyo actually I'm just learning how to watch something kati ebintu ebisinga abantu abasinga bayita mu bintu ebimu bye batasobola kunyumya omuntu asobola okunyumiza ekintu n'otakkiriza era wano tumanyi nti ebintu ebimu abantu baayonooneka boogera nnyo ebintu kati olaba omuvubuka ono yali mwavu aliwa ono gwe nkunyumizaako nga talina ssente nga akola mu dduuka bakozesa mukozese akabanga ke yamala n'omuwala yatandika ofuna ssente kuba lumu nzijjukira ku wiiki eri nkuzizza emabega omuwala yabeera ewuwe wiiki yave waka namugaa naye siina ssente kamotoka kange kafu ate nakateekamu ebyuma omwana namugaa genda ogenda kufuna ssente yatuuka ku mulimu yalina omusajja gwe yali abanja miliyoni ezi nga yamukubirayo nga talizimuwa olwatuuka ku mulimu yasanga omusajja atudde amulinzi namugaa munaye omanja miliyoni zo zino 2 naye nzireese nazikwata nazimuwa kati we kawungeezi kwe kunkubira naŋŋamba munnange omusajja yansasudde kantwaliyeko bebi wange ebyokulya netugenda namugulira enkoko nagula n'ebyokunywa awo ngera nga bumanyi ab'omukwano otuuka n'okomawo nojja n'obabuuzaako muli bulungi omugole biki n'okuvawo olwali tomanyi kiriwo munange mvubuka nga buli luki agenda agaggawala kati nze owange gwe bampa nasooka ne mmutunuulira ne mmutyamu nga buli bwe mmusemberera bweti naye sisiwala omubiri nga guvaamu olutiko weruti nenga nga ntiisa kati nengezaako okumwekaka nga wali obaddekoawo oba omusajja ng'okwana omukazi kuba gwe kati oli mukazi bakwana bukwana kati oba ng'omusajja n'ayimirira okukukwana kyekifaananyi ekituufu kyoyinza ofuna n'oba ng'omutunuulidde bwoti n'otandika omumutya kati bwente ye feeling gye nafunanga ku muwala oli kati kaseera we katuuka fe ababiri nze noono omulenzi netugenda mu kirabu ku olwo wetwagenda netusulayo netuvaayo netudda wetwakomawo twenyumiza tufunye abakyala ofunye enfunye naye nze
Woro njagala nnyo okusansa bula naye n'okusansa bula nagenda okuzuukuka nga byannemere sa siina na kye nnafuna yadde firiri yadde kingambulira buwulizi mpewo saasansa bula muntu tewaali wa blanketi n'ebikka naye ngaera nsigala mpulira empewo nenga yarabbi leero kiki ng'empewo mpulira enfuuwa kati olaba agasaala gaakubula kati ate agasaala natyo okusaala Allah agamba mu Qur'ani nti wajahidu fillahi haqqa jihadi huwa kitabu kwa jala lahu fi ddini. Tutakabana ku lwa Katonda si ku lwa bantu. Era bw'otuukanga mu kifo bw'oti n'olemererwa okusaala oba ng'olaba abaliwo ab'ebiisa ebibi, okusaala kwenenye mu mutima onoosaalira ewaka. Kuba abantu abo ab'amaaso amabi babi. Busiraamu bwe buto busiraamu banaakuyisaamu eggaali teri busiraamu busobola kumpisaamu ggaali nasobolaobusiramumanye swala ebeera swala waliwo n'omusiraamu lumu eyali aŋŋamba nti gwe ebikina mubuuza ekibuuzo ne mugamba gwe oli musiraamu nti ye nti lwaki yambala ekkanzu eya mutema ne mugamba omanye obusiraamu bwatandikawo ddi ng'atunula kati kyojyambala oli mutabuli nyambala ekkanzu eno ennyimpimpi ebisooto obutakwata ku kkanzu yange anti egundi eddiini ebagamba okusala ku mpale zamu kituufu bwe kirina okuba toyinza kwambala gundi ekweyabwet mulimu abasajja abagisusa nekibanga ekiteteeyi kyabakazi ate obosusenyo oyo oba imaani kaagi nzizaayo ku mboozi muyingira tewasaala olusukulukumera webakawaggwe wansi mukisembe ekya wansi ekya mu godawuni twebakana wansi mu godawuni naye nga waggulu matiri bona ennyumba eringa ya furati naye twebaka mu godawuni naye nga bw'otuukamu buli kyolaba kokomya amaaso n'ogamba bannaagi ng'olinga ali owa pulezidenti gamba naye omuwala kyenva neevaamu nembuuza nga naye mumukola mulimu ki banaye mujye muntwale nange enkolere eyo oli n'atunula kumunenga kyokka n'owulira ono kyebanyega naasirika z'okumanya natya engeri gye nalaba ewaka n'omuwala yannema okuddamu okunyega ekigambo ne mubuuza wano wwo wooli ambu waffe tubeerawo ffembi nga wayita ebbanga nga twayisaawo nebbanga nga tetubakubira tetumanyi kibaliko kakati ekyasinga onyiiza okutabula n'omuvubuka nga buli wakuba essimu y'ono omuwala teyitamu nange owange nga bwenjikuba teyitamu naye nga bwemala okuba nga kiyita batya namba ya calling kaindi esi kitoofu wayita eddakiika kkumi ye nakkubira eyo kodi bagiteekamu nze simanyi nakubira nagamba obadde oŋŋamba kindabyeko mistiko anti eyobirako nensirika nange bwemba ndi waka nga ndi mu time zange ez'okuwummula you can hardly get nensirika neŋŋamba naye gwe gye baatutwala gye twagenda okyajjukirayo ko ye sijjukirayo naye kamukubira atulagirire tugendeyo misana tubasangeyo kolu twalwali ku luguudo lwawa omuvubuka lwawa omanyi gye bayita olaba si bombo roodi naye oyita eyo ng'agenda emnansana saidizeeyo n'owetera eyo waliwo ekikubo wabadde onyumiza emboozi waŋŋambye embukira bu baali bagiyita nyondo nyondo si eyali eno ku ntebe si nyondo eyo volotisi mu volotisi mwe twabasanga si eyo eyali ku ntebe roodi mwavuga okuva ku ntebe roodi mugwenenansanasaidizeeyo nyanama nyanama twayita wali ku freedom city okuyita nyanama ogwa bugwe ku freedom city anti bwe twayita tolina nnyo walala twayita ku freedom city ne tukkirira nyanama kkirira n'ogwe saidizeeyo sitegeerayo bulungi eyo saidizeeyo bw'oweta bw'oti ogweyo mutundwe asi mutundwe oyite mutu olaba bw'ogwe nyanama n'ogwe mutundwe n'ogguka ennateete n'osalamu n'odda wakaliga bw'otyo saidizeeyo eyo bayitayo oba batya kikubo nkyerabidde eyo oba masanafu balugala saidizeeyo eyo munnange nga tugendayo omuvubuka nga bamulagirira awo tijangu we mutuuka wano ffe tujja bano na wano nga tuyisa mudene nga tugenda twagenda misana kwolonga ensi eraba ne tutuukawo ennyumba weeri buli kimu kirungi ne batwaniriza twasanga yeyo yennyumba gye mwalabye ekiro
nga yeyo buli kimu kye twalabanga kyekyo ne tutuukawo ne batwaniriza bulungi swaba tusanyuse balaba nti salamu aleikum nti waleikum salaamu twagenda twambadde bulungi ng'abantu abakulu si kwambala bupalepale buno bwe tutera okwambala obw'ekivubuka twayambala bulungi kubanga twali tugenze misana munnange batutuuka nga batwaniriza nga batuwa kyayi nga batuwa emmere nga tulya tumala okulya nga tukola ki kati nga tutuula mu ddiiro nga tubeera awo nga tunyumya ebiboozi ng'era bwe mubeera munyumyamu n'emikwano gyammwe mwasangawo abantu abalala oba waaliwo abawala bokka babiri be babeera mu nju yaabwe bataddeko TV balaba zifirimu ng'era obulamu obwa bulijjo ekyasinga okkakasa nti no sibalina buzibu balina kushisha banywa ng'era bumanyi obulamu obwa bulijjo omuntu ali kushisha anywa kasoda ke kali awo ye abaana balina sede shisha poti bazibula mu nyumba baba tebaagala genda mu makirabu basikula esinga nkufuna bulungi sahabirina nti ate shisha ya 26,000 simanya musanvu ng'obiguza ani yagamba kamunywere waka munaye nga tubeera waka tutudde tulidde emmere atunyumizaamu awo tuzze mumuzannyo awo ng'era bumanya abomukwano bagambye tuzannye buno siba edda twabuzannyanga ebyabaana bwe bati nga tukweka n'okwekula okwata mu mukono omukyamu ng'osasulayo akasente kati byali nga byakunyumirwa nga tukola bwe tutyo naye nga tumaliriza nga tusiibula nze njagala nnyo okusansabula naye sanyega ku kigambo kusansabula yadde simanyi nagye kyagaanira ng'omuwala agenda n'agamba kuba kati oli yagamba nga bali mulaavu bo wali beweweeta bakolaki naye ng'owange agamba naye ono aika yantidde konze konze sikutya buti naye just nze siri nnyonyonyonyo muntu w'ebyo bintu oba kubeera n'abakazi biki biki okyegeera anagamba waika nkuwa obuddewo olijja nga ogiridde nze nga tusiibulako olwo nga tudde ewaka kuwola omuvubuka yajja avuga ne bagaa katubawerekereko konze enkwe kujjukira jaketi yange ne mugaa yowani jaketi yange gye nakuwa eri wala nga jaketi ino saagireka wa maama anaye nagireka wa maama naye bwe naaba nzizeeyo nja gikuleetera konze soke ate jaketi obu jaketi nankola ki nga tugenda atuvuga omuvubuka avuga nga tudda waka twajja nabo netubavuga netubatuusa ebibawe nagaa tulinako wetugenda naye mututwaleko ofeisoke mutuule netubatwala mu mmotoka twabaleka ku siteera awo olabawo ku siteera nga abawala gye baali babeera ne siteera gye baali bacakalira nga wala ate bacakaliranga ku siteera wokka nga netwagenda lumu nga tetubabuulidde netugenda mu gavana netubasangayo muwanzenwa netubasanga netubagaba bannaye coincident kiki eno temwatugaye nti mujje eno ate laba bwe tubasanze nti aa nedda naffe abalungi abatulaba tukola wempumula omulamu ndi mulwadde naye nga tukyagenda maaso n'emboozi ya sahaba munnamasaka taggwaako bisesa emboozi etwaliriza ekyeyo bino nno tebisesa gamba nti byeraliikiriza era byennyamiza kubanga nange kennyini abinyumya natya era bukyangambaawo sityangakola nakwana omusezi naye ate saatya naye ate ku kino natya muganda wange natya oyinza okuseka gwali eyo bw'oba ondaba naye nze manya nti natya naye ekyasinga okuleeta obuzibu yali jaketi kati lwali olwo omuwala ng'akugamba nti jaketi okomye wali ng'ogamba nti omuwala yakugamba jaketi agirese wa maama we n'agamba jajireeta bw'anaaba asobodde
Eloro lunaku mwali muvudde mu governor korore mwabasanga ne mugenda na bava mu governor abuli we mugenda mwembasanga mugenda nabo babone bajje wamwe twali ba mukwa twafuka abo mukwano jukira bo bali mulavu nenga fetwe twalanga ba friend ba birthday gwa wali otwalanga birthday oli yali yasima da mafuta anti ye yali ayibulira njagala naye nze gwolaba ndero okusansa bula nekuluno omutima gwafa simanyi buli wenatuka nge wali omuwala olinga olutiko lumera nga nze nambeera awo ne mantaala bumantaazi nga nekyennyina okukola sikikola kati neŋŋamba omuwala omulungi bw'ati muyonjo nnyo ne mwensonyiwa ne nsigala mufuula mukwano gwange bwe tunyumyamu awo bwe tuseka kati akaseera kaatuuka ne wayitawo ebbanga nga lya myezi ng'esatu mukwano gwange naŋŋamba mukwano gyaffe lwaki kyetubakubirako leero netubalaba nga babuze tubakubireko waakiri tugendeko waliwo kakirabu awo bakayita C&C ekibuye oba kakyalimu nga mwagendanga mubwalayisi ate ng'okusinziira weyogera banabaana balaganga ekyatutwalanga mu bwalayisi waabangayo ebyenjawulo ebitali mu bya bbeeyi eno twali tugenda kulaba kaliyoki ate mu gavana tebalaga kaliyoki gavana si ye club yoke yamanyi yaliwo anti kati jigana mbu bo balina kirabu zaabwe bwe bagenda balina kirabu zaabwe bwe bakola ki era bwe tuba tetwagala tetugendayo twabagamba tugendeyo waliwo ne kirabu awo okuliraana ngaawo nge wa draper yali awo wansi awo ngaawo kumpi ne UCB kirabu eyo erinnya ndyerabidde naye yalinga yamanyi era twabagamba nga tutuuseewo oba tugende mu eno kirabu yagamba fete tujigenda mu etuyine yaffe ng'amba bano be babosi ndowooza bali be baalagira mwala tutuuka ku mulyango ng'agamba nze nsasula asaayo sente ng'agamba muyingire kajjukira bano bo baali kumpi balinga bafumbo kati lumu ng'omuvubuka agamba naye omuwala yatugamba ewaabwe kusiteera bwoyiza kusiteera awo ngongono terotuuka ewali amasannyalaze naye awo kumpi kale nga tugamba wayitayo emyezi esatu nga tugamba naye tetubabuulira tugende tulabe maama we tumubuuze maama omuwala gundi ne gundi babeera wano awo kiki ekyababirako okwagala okutegeera abawala gye babeera twali tuludde obbawuliza nga bwokulesimu eri gye baali babeera mwali mumanyiiyo twali tumanyiiyo naye nga tetwagala gendayo ne tugamba kati nga bwe yagamba nti wali ku siteera ewaabwe ku siteera tugendewo tukakase ate lwaki mwali temwagala gendayo abantu abatalina kye baabakola nti wulira twakuba essimu ng'essimu we teyitamu naye nga bwe teyitamu taddamu tukubira kati ne tutya kati kulwaki mwe temwavuga emmotoka ne mugenda ewaabwe tetwasooka kuvuga twagamba engeri nga wayise ebbanga nga lya myezi esatu nga tukuba essimu takwata taate taddamu kkuba kale ntutya lumu yagamba tugendeyo tukyekinge ku bantu baffe bali ki omuvubuka naŋŋamba kyenva mugamba tuvuge tugende eri eyo gye twagenda tugendeyo tulabe oba ddala gye bali tukakaseko omuvubuka kati yagamba maama we abeera wano kumpi ku siteera lwaki twebonyabonya okugenda eri tugende ewa maama we munnayawo wewali nno emboozi munnange tutuuka ewa maama mwatuuka mutya ewa maama w'omuwala omuwala yali twali tuyitawo nga tubateeka ku siteera nagamba olaba wali eri ewali transifoma te transifoma eri saidi eno naye bw'otunula saidi eno waliwo ennyumba bweti ne bweti bw'oyingiraawo munda waliwo akakubo wewaffe webanzaala ng'omuntu wanaakulagirira nti era ne bwakugamba nti wewaffe webanzaala tosobola kuteebawo waba akugambye bw'oyitawe bati n'okkirirako n'oyingirako munda awo wewaffe waba wafaanana watya yakugambako mbu oba buuza maama gundi oba weekiti ng'era bw'onoogamba nti nze maama wange anzaala ye ajati gundi abeera ku muzikiti awo ku busaabala loodi ntie yoyo ntie kalinaffe wetwatuuka netubuuza nti wano waajati gundi wewa nti wewali ajati nga tumubuuza munnange onootusonyiwa munnaye okusumbuwa
ne waliwo omuwala bwati ne bwati ne munne tubadde tubuuza nti nno oba babeera wano ti muwala kinaki wali temwakubyayo ku bifaananyi eyo mubala gye mwakyakaliranga ate twe ebiseera ebyo waliwo essimu z'ekamera HTC zaali za bbeeyi gaffe tetuzisobola ate nga ngambye mwalinamu kasente twalinamu kasente naye nga tezaali za bbeeyi ezo zaabeeranga n'abagagga muganda wange olimba naawe twazikwatanga naffe muganda zaabeeranga n'abagagga oba bawala ng'omusajja yagimugulidde That is 2012, 2014. Because me, I remember on my birthday, my boyfriend gave me a Sony Xperia. Akasimu wekati akatini akasoni Xperia. Tusobola gula simu ya kamera. Okuleko ono omuvubuka. Yayinanga kasone kano buno busone. Busone buno obulinganga. Mama. Bwabeeranga ko ka eriyo ng'okasika bw'oti nga kagira ne kalaga ne TV eryegira sidda nnyo ng'omukazi munnange tumubuuza gundi ne gundi mukazi yatema mulanga woowe nnya bunfudde abaana bano kofe maama ate kiki maama kiki omukazi nga yeekunkumula awo yeesansabasa yagudde eri Mvumia magufa, miaka mukaga mchango mwana wange afa. Ajati atua yugira bichi. Tiba nange, muje mulabe. Aise bane iba. Tia, njifa mwana ulijo tusiba. Tuvera na ye, tugena na hatu tuwala ne wakaji avera. Nitutuka na yone mbele netulia ulichi mune tunwa. Neka na awe, mleke kumvuma magufa, mwana uchafe miaka mukaga. Kano nze no nalikale kaleko na yasasira chaliwa. Yali yasansa bula. Yali dalani yali yasansa bula. Yasansa bula. Kumale banga nga alia. Nga yasansa bula buli lunaku. Era nze mulinda funa ekyo kuyiga. Ninyamba banayi si changu nnyo. Nze gola banjagala nnyo kusansa bula. Nesi manja ngana kusansa bula muwalo. Mbule nagezanga ko mwe wango mubiri gwiwo rutiko nganze na manyi ganze gwa mune mbera uni mantala nindo okuzuku kanga bukete ngamba kati ko olwo omukazi akubwe miranga alaja nawo mu bijja tumulaba ngamba anaki ensi nganze kati ni nebuza ebenze tuwade tuli sente zabadde awangayo mu kirabu kwenyeze byasoko okunzijira mu bwongo byebyo tubadde tulyaki tubadde tusula wa kigamba wayatuuka n'ekiseera ekigambo omuvubuka obankuweena emmotoka yange eri awo mu lujja gy'oba ovuga nze eneiyo gindekere wanenkadde gwotwala eno eyange empya omuvubuka n'agamba bambi onjagala nnyo naye emotoka yo gisigaze ng'oli muwala wa bbeeyi kati abakulaba ng'otambuza ebigere oba ki nga muwala wa njawulo munnange wajati nga yesansa baganga agamba nsaagala muŋŋambe bavubukamu mulabika muli bayaaye muze kunvuma amagufa amagufa kyeki amagumba nanti tomayo omufu bw'afa ne bamuziika mu abaganda bagamba nti tonvuma magufa yatuva omuvuma amagumba g'omufu we kitegedde kati nga ayogera awo ebigambo bingi ngaagamba mujje oba temukakasa abo abaana twabaziika baluganda kyanzigwako mwana gwe natunula nensooka mpungirira bwe nti naye nga babyogera nga ninga ali mu kirooto eŋŋamba bannange allah nsaasira mbeere nga nzuukuka nga si bituufu naye nga bituufu bya ddala nga bituufu bya ddala nga tutambula mpola mpola ajati nga tugamba nze wano wenzaalibbwa n'omwami wange bamuziika wali naye nga balina ekibanja kinene ng'agamba wano kati wali twatundawooko ne bazimbawo supermarketi eri emabega nnyumba z'abapangisa mutya tugende mbatwalebwa
Echa singo kumala mbidi kumtunga jaketi ya kwe mkubawa maso. Kwe wazi kumunga nga wili. Weya nge mbidi kama kumbira. Yo wa muwe na mbala. Jena muwe na mbala. Geri kumalalo weti bajari lideko. Geri kumalalo kwezi bajo ba zeza mulungi geri kumalalo. Eri ya masa masa weti. Etukura. Evita gambika. Chukai nkuba yali eva kutonya tonya unga na yete tonya nyo. Wenajiri ingira kwenti. Mwili nebune siwala. Nenso kane enti ya. Ningamba kate chidako chibisinde. Kole za bisinde. Kukola chiningani. Chema kwata kumunange wenti ni mugada ya umayo. Katukenda kukola tuti. Chima hindi wijotu wadetu kwa ala. Kati mama uomu wala. Boyalaba jaketi kumalalo kumu walo ya gamba ya tia. Nanti ya uza chiche muine chamwe chibwa chikwetu inzo kakasizanti dala mubademu mwagala. Kofe tu kubye simu kumale banga angata tetu kolachi, tetu mulaba. Na ye, tupade tu wagala tukolechi. Tukogeremu kona ye, mukazi katiniye nga bonobe ranga goa firu omwana. Abantu bajja boogeranga balinga abalaba. Ekyo nkitegedde si kye kibuuzo kye nkubuuzizza. Mama w'omuwala bwe yalaba jaketi ku malaalo yagamba atya? Kubanga kyewuunyisa okubanga just waliwo gundi burial grounds we bati. N'osanga nga waggulu kuliko jaketi. Era ye kye kyasinga omutiisa naye n'agwa eri n'agamba nange. Abaana tebabanga bye boogera bituufu. Kubanga ffe twamugamba obukakafu. Ya jane jaketi na gamba ya jireka wa mama we. Kebira yo mungjwe rabika jaketi jeri. Na gamba tugende mba tuwale webako na chii. Kutuwa bazika. Nga okutuka unge dana weziri. Wamwali mumu gamba kubiyomu wala mwamu gamba anti. Tuamuane jaketi ya feya. Efana na weti nebo yeti. Olie ya mugawa na mugawa no ya muwane jaketi. Tubati dena ye. Na gamba ya jireka wa mama vaya jichima. Kwa mama wenzi sila wanga kujaketi ya tete nebe mugamba. Oyo mwana ya fei miaka mukage jise. Ne mune. Mm-hmm. Mugendotu kwa kumalalo. Nga jaketi kweri. Mama na unga. Kati gowa go jaketi ojikuata. Gowa kolo ote jaketi wajisawa. Nga njizo jikuata. Neka mna nge vino vya mna kutonsa. Jaketi wajiteka wa? Jaketi na jitunulira utunulizi nga tunulira kabaka. Niji wali spekiti. Niji wali spekiti. Ete nkanika. Ningamba wa maa. Mulibu na ya galangu kuata kumwala. Ningamba ya Arabi. Kwanzo viseye visi inga. Sisobola kutambula nga sisomye duwala kunchingiriza mastani. Kwanga doze idano mwala ya geza anga kukunse mbedu danga tasobola. Doze anga tasobola ngeduwe liengu. Tekinale melelwa. Mwoza. Kwira tuasula fena. Mesa hafu na mwoza. Tuasula fena. Mwesi gala kutasa. Nse nchimanyi echo. Kupensu vijia wakola ya wagenda ye wabwete wasala. Swala ya kuhita. Tosavola kubera na sitani. Obasha itua nine kulirana. Obasha itua nine kulaba ankanya nusala. Gwa muntu eyali asomye neduwa seka wana chane na abajira baba sila mbaiti tote kamu mzanyo mdini nyumizee bia malalo tuve wana tuta mkunyi njagala nkubuli lechi ntu chino kugambo tiambu shaituani webeli yao tusogola kula kusala nga baku gamba no kugamba ntibu obola banka nye mswala wandu lovulusu kusaidi ogamba ya wudu bilayi na shikwane wazi na yebo mchifongo uli lo niya yosi ntebe nkevu obusilamu bulu onji obusilamu tebu gamba nga kwa mchunti ya niya yo weba si ntebe nkevu to sala usala na yebo usala angola banka na chuvola baba silamu abamu mkusibu luko ntinebu usala angola banka na uinane duwa josome la u no damulayini na yeka tulaba nze njagala nnyo kumasijidi yange bwe ntera okusala. Kati ebyaddiini seeka tubiveeko. Nyumize emboozi y'abawala bano tugimalirize mu bulungi. Emboozi y'abawala omuwala nga batugamba kati nga ffe tutya naye nga ffe tugamba mukazi ayika abadde atwejjako naye ate jaketi ebadde ku malaalo yaki. Kati maama w'omuwala bwe yatuuka ku malaalo n'alabayo jaketi. Teyatuuka. Teyatuuka. Kati mwe jaketi mwajira ba mutya. Fenna tetwatuuka.
wabula twafuna enkyukwe nga kati bw'onoobeera wano tugeze oyimiridde ewantu nga wano naye nga wali olengerawo n'olaba ekyenjawulo otuuka like mwalinga wano nga malalo galiwali otuukawo otuuka ngaggwe obadde osansa bula omuwala oyo maama w'omuwala yagamba ati eyagweri naafeitinga ffe netutya naffe fejjukira twali tuzebuze abantu bajja batuwerekera ab'ekyalo kuba omukazi yakuba omulanga oguze okusaba kisuubira nti gwaza okusaba nti gwekandoza gwaleeta banneiba ati era abantu ffe akaseera we twatuukira nga kati bwonoga nti tugendeyo saawa kisawa nga zino abamu obamu babeera mu byabwe ebyo naye ebyo ebiseera agataliiko nfuufu gaaliwa tewabukedde yali tenabeera ebyo ebiseera ki bukedde yali tennaba kubaawo kati nno ate nze nkubuulire ebyo ebiseera abantu waaliwo zi rediyo nyinza kugamba CBS waaliwo noza sanyu rediyo kene Capital FM ne CBS rediyo yo CBS yali yakajja kumpi ndoza emyaka nga 5-10 mpozi waliwo ne rediyo endala oba ye Simba yakajja supa mpya ya sematimba ebiseera byeyakolanga kugondya sematimba we yabeererezanga ali ku rediyo CBS awo nga alina puloguraamu gyakola ekiravulaavu kakati nga tutya ngomuvubuka agamba naye omanyi tetudda waka tugivuge straight forward tugende waabwe w'abawala bano tulabe bwe baatutwalanga wano nawo waliwo emboozi tuvuga tutuuka abawala bwe baatutwala muziwaganyuma nati wabangawo nyumba waliwo emiti nga waliwo ekyererezi waliwo emiti emmotoka enye eyali emmotoka nga jjinja ejjinja eddene weriti eriri awo erimasaamasawo eriti eriri awo kyererezi waliwo omuddo guno naye nga walaga tosobola kulimirawo maka ga muntu kayenyebuuza yagulawo natanafa ya kiki kyali kitya nange nasigaza ebibuuzo munze nentya nentiriira ddala naye kati olunaku lumu nga mukwano gwange agamba naye manyi tugendeko mu bidongo tulabe ddala n'omukadaayika abadde atwegobako naye neŋŋamba nze muli ejaketi yange eeretya mumalalo gw'omukazi omukazi ono kituufu omuwala yafa gituufu kati obuzibu we bujjira tugende ewaabwe tusangayo kyererezi tuddamu tukuba essimu kati kwolwo we twatuuka ewaka tukuba essimu essimu ekola ki ekaaba yavuga omulundi gumu n'evaako mumaze okulaba ejaketi ku malaalo ate mweyongerayo mwali mwagala kufa aa ekyatutwala ffe twalowooza omukadde abika jaketi bayinza okuba baagiraba awo ne bagiteeka ku malaalo nga omanye ebyalaavu tolina bunyonyola muntu abadde asansabula muntu we ate nga baagiraba mwejo emyezi esatu ng'omukazi yagambe ntibuli lunaku jaketi yabeerangako ku malaalo waliwo omukazi yawa obujulizi n'agamba eyo jaketi mbadde nga ngiraba okumala ebbanga ya myezi ng'egi ng'ate naffe wetwali tunoonyeza netusooka netuwuniikirira netusooka netutya netugamba naye atugivuge tugende gye baatutwala bwe tutuukayo netusanga nga gyebali nga tumanya ono maama alimba oba si wewane waabe w'omuwala ffe twalina obukakafu obugamba nti tusooke tumubuuze ye mwennyini atubuulire wano weewaabwe si weewaabwe munange nga tutuukawo twasanga kyerereza ennyumba gye twalaba ku luli matiriba nga tewabangawo nnyumba nga ki kyererezi waliwo emiti esayidi ne sayidi nga kiraga nti kikomera naye nga waali emmotoka yali epaakinze okuliraana galagi nga waliwo ne kagundi we kati nga omanyi motoka z'abagaga bwe baziteeka ng'ejjinja liri awo liriko obuti obulwyetoolodde
Munange bwonyumya kumboza efaanana bwetyo. Waliwo omuwala gwe nali nyumya naye okusaaluuni. Omanyi emboozi y'omusaaluuni ebeera nnyingi. Nanyumiza ku mboozi eyagala okwefaananyirizaamukko n'eyo eyiyo katini. N'angamba nti mukwano gwe bamukwanira mu bbaala. Gaera mbuno n'amukwana, mbu bwe yamala omukwana ne bahavinga faani ne bagendanga ku ziddina buli kimu. Kati bakwano be ne bamwegomba nga bagamba bannange Leila afunye omuwala omusajja omugagga. Bugayi yamutwala mu nnyumba ne babeerayo. Actually oyo omuwala mbu yali asaba buyambi. Ne babeerayo ne babeerayo kati omuwala n'avaayo. Agenda okuvaayo ng'awulira tawulira bulungi. Yagamba ye ndi lubuto buzibu ki obuntuuseeko. Naye nga yasansabula n'omusajja. Yasansabula n'omusajja naye ng'awulira ng'ali olubuto. Kati ng'akola ki? Actually oyo omuwala yali asaba buyambi nga azimba olubuto naye nga bwe bamukebera mu scan balaba tewali mwana. Kati omuwala gy'anyumiza ddala emboozi okuviira ddala gy'ekola ki? Gy'eva ne gyetandikira. Kati mbu omuwala bwe yategeera nti yagenda gundi nemulaga nti alina olubuto. Akantu akakebera nti alina olubuto. Nagamba nfunye olubuto lw'omusajja omuki omugagga. Kati ayagala mubuulira amawulire bamugamba this baine waliwo reply ejja ng'omuntu nga essimu ye teri ku network. This number is not on the MTN network. Omuwala nga agamba yeye ng'asooka aguma. Ng'era kiddamu nga kiddamu. Kati ekyavaamu omuwala agamba nti nasituka ne njagala nkole ki? Ŋŋendeyo ndabe. Ŋŋendeyo ew'omwami. Muwa amawulire amalungi. Amawulire agenda okutuuka awali amayumba. Nga waliwo kibira. Nga tewaliwo kibira, nga waliwo ekiyumba ekikadde. Ekitabeeramu yadde n'omuntu. Kati waliwo abakyala abaali babeerawo kumpi n'ekyo ekiyumba. N'ababuuza n'abagamba najja wano nga waliwo enju. Naye ekyalo kikyuse mu bbanga ki? Tono. Omukazi n'amugamba ennyumba yali ya musajja nannyini yo yafa dda emyaka mingi nnyo emabega nga w'owulira. Abantu baludda lw'omusajja ennyumba yabalema okubeeramu, eyo ennyumba ebeerawo awo yokka. Omuwala yatula wansi ng'aweddemu amaanyi. Omuwala ne bamubuuza kiki? Buzibu ki? Ng'olubuto nno lutandise okuzimba myezi ng'etaano. Nga gayita muwuliza nagaa naye kankole ki? Kaŋŋendeko ewono gaayi ye alowooza ki muli? Okitegeera? Abakazi ne bamubuuza kiki? Buzibu ki? Kati kwaba abakazi abaamubuuza y'oyo omukyala yali akola mu saaluuni. Era bannaye bwe babagamba mbuno bino ebintu gye biri mbu simayango jasanga omusambu eyo mu bifo gye mukyakalira baddiya mwegendereza abaana ab'obuwala. N'ab'obulenzi kuba teffe twali bawala. N'ab'obulenzi anti munnange mmwe mbeerabira muli bago. Munnange ebyolwaleero ndowooza byebyo. Simanyi mwazzaako ki. Emboozi neeyo ekyali mbaavu ndowooza tunaagibawa. Obudde butuzibyeko kituufu. Tujja kugibongera naye nga mwenna abali eyo twatandikawo foundation bikozi bagiyitaa bannaye bw'oba otuwagidde tujja kusiima nnyo. Naawe bw'obeera eyo ng'olina akalango k'oyagala tukakwisizeewo tetulanga bya bbaala bannaye munaatusonyiwa. Tuli basiraamu bw'obanga ekyo tokibakaatiriza nabo bakiraba. Kale kati tetulanga bya bbaala twagala bw'oba olinayo akalango ko olina omukolo oyagala video coverage madamu Adijo alina video coverage si bwe kiri? Bwe kiri. Kaakati badde musabidde bannaye mutuwa obulango obw'embaga emikolo togikwata? Ngikwata. Aba alina okwanjula ne dating ezimu ez'abagagga. Waliwo ne dating ezimu ez'abagagga ng'oyagala babakwate katambi. Babeere nabwo mbukola. Kale nze njya basiibula n'ekiramuso kya Allah nti assalamu alaikum warahmatullahi
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh.